muli mutya mwenna abatulaba mwebale nnyo kubanga mutulaba all the time. Tuwulira bulungi, God is good all the time and all the time God is good. Ate COVID gyali, keep distance. Tumala gakyalira buli muntu kwata mu ngalo naba mu ngalo ne sabbooni. Gwani. President omulondo w'aba blogger mu Uganda yonna n'emirirwano. Okimanyi buli wamba kuyita president? Bitune kisawe gite mu Uganda mulimba president abalonde babiri. Nze ne Museveni mpozi ne Magogo olwaleero. Kuba twagenze mu delegates conference ya FOFA naye tetwasanzeyo opponent. Nalaba micho mumukomezaawo. Katukomyewo yali atututeke ewala. Micho tuya tutwale wala. Katika akomeo twagala genda mu World Cup. Muganda wange ngenza okulaba gwadde njagala kugamba nti mu Uganda tulina okuteekawo build and love Uganda. You cannot parade yourself in Uganda nga actinga nga titomanyi bya Uganda. Otya. Pale Uganda in Sweden nga tomanyi Luswidi. Woloza lwaki buli nsi omusajja yawandiika n'agamba there is no country that can develop using another country's language. Yes. Kyekitukuba wano mu Africa kubanga Belgium nsi njavu but they use Belgian language. Russian eki language. Romania baavu. Kazakhstan. Ezo zonna nsi ki nezikozesa lulimi lwazo kuba we mutandika okukozesa olulimi lw'ensi endala you cut out people. Kati tulina abantu bangi abamanyi ebyokuteesa mu Luganda mu parliament naye nga tebayinza binnyonnyola mu luki. Kati twasalawo nti parliament ya luki ya luzungu ne tusalako abantu abandikoze. Tolinayo omuntu gw'omanyi Faruku nga ebirowoozo bye n'ebinnyonnyolo bye n'ebyagendera byonna birungi naye ng'ayinza binnyonnyola mu Luganda. Kati naye nga mukisa gujjewa. Pretenders. Ne tuba ne ba celebrity ne mumutiitiibya pretender. N'ogenda mu restaurant omuwala yenna Kiyaga Ruth n'aleeta menu, you have chicken wings, we have yogera mu Luganda. Abo bangi brainwashing ku reception ya Kongole omuwala tategeeramu. N'otuuka n'obasanga bano simanyi nkolamu MTN corporate company n'agamba oba omubulya mu Luganda n'agamba I'm not so comfortable mu luki. N'ogenda kati bannange omuntu n'abeera mu Uganda emyaka aga embwa akyayita ekifo Lubaaga. Ani oyo? Navio. Navio mwana akulidde bweru Muganda. Bweruwa. Navio? Bweruwa. Nawulira yakulira bweru. Wa family yenjimanyi ya tabuliki baddukako wano ne bagenda e Kenya ne badda. Okusoma asomedde wano essomero liri wano international school. Weeri wano nezana twagendangayo eyo gye yasomera ne Clear Cut. N'agenda ke South Africa for studies. Sikubeerayo. I have been living in Europe. Yes. Manyi Oluzungu, manyi Oluswede, manyi Olugambia, Senegambia, Lujamaica, kuba mbabeeramu. Naye bamanyi ennimi zaabwe. Ne bw'osanga omwana gwe bazadde mu Europe nga mwana wa Muwarabu aba amanyi oluki. It is only Africans era bw'osanga ng'alina abaana abaana be bamanyi Luswede lwokka. Nga naye ye Muganda. Omusomaali takisobola Faruku. Omusomaali omwana ne bwamuzaalira mu America akula amanyi Olusomaali. Anti kugambye nti tuli brainwashed, tulowooza nnyo ne mu kkala. Tulowooza bali be bali superior. Kati n'oli omuyimbi mbanse Luganda sirumanyi atomanyi nti notewe nali mu New York. Yavaayo dda emyaka aga. Oyo muwala wa Katatumba yavaayo dda mu America dda. Naye tamanyi Luganda. Tamanyi Luganda. Nti ate ayagala tuyimbira. Ate atuyimbira mu Luganda. Oluganda oluli feeko kitegeera. Era wembeera onkaaba simanya ndule yandeka nga simanyi wamwagala. N'otunula n'ogala ne bannange. What is this? Sanga lya Mbogo. Omwana wa
nga mugamba simanye era mwagale nnyo obwakabaka tubwagale tutya nga ate omwana gwe bazaala mu kingdom tamanyi lulimi lwansi kati n'abagereka abaana bafe abatawanya baki nti nabatwala mu kisaakaate kubasomesa ki asooke asomese yani sanga lya mbogo tamanyi luganda wali omulyawo nga aligo luganda tomuwulyako nga adressinga abantu omwana asibuka mu Buganda kingdom ayinza ate okuba nga tamanyi luganda naye nga ate mwagala abatava mu kingdom mutwagaze kingdom abantu mujoga n'abagereka alina program namba bagita kisaakaate togimanyi tomanyi misomo gya Mmengo nkoba za Mbogo kati giri ludda wajja okuba nga gisomesa abaana baffe okwagala Buganda ng'ate omwana gwe bazaala mu kingdom tamanyi luki kyokka yagenda ofuna emikisa egitukiikirira ogitambula kati Buganda ajogerako atya ng'ali eyo mu luzungu kati ensobi eriruddawa ennyini obutaba na love ya country love Uganda build Uganda tetukimanyi Faruku ne bwozimba ennyumba n'ogikozesa bintu bya Uganda ne material omukazi akujerega bujerezi ayagala material omujje France simanyi China babijja Dubai babijja okitegeera tetulina love ya country kakati kuba nawulirako mbu mujje ekyenda tinze gwolaba nalaba firimu ya Eddie Murphy coming to America mama wange nga ngambe ngenda America nalaba firimu ya Eddie Murphy fengidde okwana nga tomanyi luzungu ng'okwana nga bavamposi be bakwana bavudde namasagali what's popping what's going on what's the plot biki nga bye bitambula banaviyo ayogera ne bavamposi ba Michael Ross ukitegeera ne Juliana yayimba mu luzungu era nga Juliana tayimba mu yamala mocha Bobi Wine yamala kujja nawe agwe byoyimba tebiriimu ne bakwa tata w'abaana yani mama mbire Juliana kwe kukola ki byali bimwocheza nga yasigalamu obwo bukaliyoki bw'okuyimba obuyimba bwa Silindiyoni simanyi Whitney Houston abantu ne bakuliyetinga ekipya ba Bobi Wine kuba baali bamanyi oluzungu lutono ate obuzibu obuliwo nti ba celebrity baffe anti pretenda kugambye Navio tavangako mu Uganda n'amala myaka 10 naye akulaga Lubaga your boy from Lubaga your boy ate ne tukitya nnyo Navio tamanyi Luganda nawe Navio tamanyi Luganda ne kiyingira mu bantu nti kiya pride tekibangako kya pride kiri cheap yes nze nali edda mu buto nga njagala nnyo Barry Francis nga nsomera amawulire these are news read by Barry Francis naye ambassador Yunusu Khalid Kinene eyagulawo ekitebe kya embassy ya Uganda mu America abeera wano Kawempe yali tayalinga ali 89 ambassador nga tayagala Barry Francis nga ambassador tayagala Barry Francis nga ambassador tayagala Barry Francis lwa pretending mu accent this is Barry Francis live at 9 and the news read by Afghanistan American president kati ya ambassador olwokuba yali traveled exposed nga alaba oyo Barry Francis our image mbi mu bantu inspiring people wrongly ukitegeera kati Kasumba mwagala nnyo as a person saagala mawulire gasoma saagala mawulire gabakanale pretending this is live at 9 Kasumba Samson Kasumba ukitegeera smearing names Samson Kasumba anti bali nakyo ukitegeera njagala mawulire ga Zambale ze njagala ga Zambale mukasa yani obaga gundi ono era nkugambye Walusimbi nze bwempulira documentary ya Solomon Owen TV toyina joyinza kumpa documentary nze mpulira ekirala ga Solomon zabadde saawa 6 ne tuyingira e Masaka omusajja yatemula omwana gwe yazaala ko omuntu abitegeera yes naye ondeetera pretending simanyi uze kyamagero mukwano gwange nnyo namuga kyamagero tetukyalina mboozi naye pretending
ye si pretending kyamuyingira kati bwatyo waali kyamagero isma this point comes from this angle the helicopter view when you realize the saka nange ndudde eri nze nkimanyi nange ndudde ozawa kinkomplaininga you are acting in our country in a foreign manner. When will you promote Uganda? Lwaki nosanga omuntu nagamba serwanja abadde asoma live at 9 namulabye ng'avudde ku NTV nga Solomon Kaweesa amukolako ki yavudde ku NBS nga Kaweesa amukolako interview ninga Solomon Serwanja agamba siri comfortable nnyo kola interview mu Luganda ali comfortable mu luki niyo bebeera character ya muntu tuleke kuba abantu ng'abantu nkubulidde gwe toyina muzungu gwoyinza sanga nga actinga mu lulimi nti ayogera African English nga omuswidi agamba mbu simanyi ye ayagala nnyo South Africa oba Uganda than Sweden tekisoboka nkutidde eggwanga lyafa eggwanga twangamba n'essanga lya Mbogo yekowa value ekulaga awo degenerated we tuli nti ne kingi abwa Buganda ate omwana we tamanyi luki Luganda kati nze isimo nnenya obutamanya byennengo ndi wa mu lubiri obadde otya it has to change. Yes. Sanga lya Mbogo is not giving Buganda a good example. So at the abamu guardians. Yes. Nakalaba interview Sanga lya Mbogo ezuwera. Tamanyi Luganda. Muli otya bana Uganda, muli otya bana Uganda. Nuga bana. Wakanale oyo. Ne kanale nzo butamunenya nnyo. Simunenya era kanale amanyolwe wabwe bulungi. Kanale tayinza kugamba. Kanale onenya wabwerere nenya kasumba. Anti nkugambye obalaba tula ne computer tanka ise I studied theology when I was new sagala. Tuina amalo kira. Andrew Mwendo omulaba. Ayogera oluzungu mu lutoolo. Okitegedde? Yes. Accent ya Andrew Mwende sigala mu lutoolo ng'ayogera oluki otegera nti ono muki mutoolo n'omunyankolo omuwulya how are you can I take you for lunch n'otegeera naye sweeting the accent of another country bisinze kubeera wano biri mu centro anti olabye tugambye tisanga lya Mbogo tamanyi Luganda nedda sebo Judith Adinsi kije yali abaddemu ebweru 10 years constant omanyi mwe temwawula visiting a country and being in a country Kenza atambula nnyo abayibi b'Uganda batambula nnyo bagamba Kenza aliroko anti Kenza wakuba Oluganda lwe nakuba Embogo era ne Kenza pretending olawo omulaba teyasoma atuwulira teyasoma si bwagamba teri interview ya Kenzo gy'atayogera mu luzungu ofaaki tolina gwokakasa tewali yakutumya luzungu fena tukimanyi tewasoma why are you acting to talk English why why lwaki Kenzo alina okuwa interview mu luzungu nti alina bafanizi bangi no tebakugamba nti Pape Kale teyayogerako ku Germany teyalina abafanze mu Germany abajamayuka bamanyi olwa Africa gwe n'olwano biiga kikujjako okwagala Bujuba Antony nebabuuza Kenzo n'atandika you see the world is changed n'ogala Mukama Katonda nnyonnyola mu Luganda lwomanyi ebintu ebyo bingi bayira okuvaawo ate mu baserebu bingi biyitiridde yes so kye kirina okukolebwa Angela Katatumba n'okuyimba tabeera nko mu nsi she last stayed in America 10 years 20 years back obava nga bazaala wa Gravity Gravity omusinga okumanyika nze nagenda emutoola nga tulinayo show nentambula mu baana nga abaana nga beetegese ne rapu za Gravity ne Bafana agamba ajja kumpa engatto
gwe tegeka navio omugatteko Angela Katatumba ekivulo kiteeke emukono olawo onofuna abantu musoba wa judiciary tojja funa ku muntu abo bayimba mbubaala buno simanyi top kati simanyi kati awe kololo Casablanca muli bannawe baswinswinswinswi nga Liyana tosobola kwata navi ne mutegeka ne Angela Katatumba tomutwala wala mutwala ekawempe kutta ate byandibadde ndowooza ku Zamba because Zamba yabeera nnyo ate ne Zamba pretender ate yatutamye luno Zamba pretender tomulaba oba oyagenda mu America yetambuza n'obukopokopo simanyi sindi music acting Zamba naye Zamba mutuufu anti ye mufumbo yali ku bufumbo era mutegeera naye omuntu talina mukazi muzungu titomanyi lulimi lwobeera wano wonna bonna baganda era olaba we byamukuba navyo kyeggamba n'atandika ebiyimba byayimba mu Luganda ng'agattirira ebiki nga bamugambye market gy'oliko nfu towulidde ku biyimba bye bya Bakisiraga era oluyimba lwa navyo lwali lukoze hit si lwa Luganda lulimu gundi Bakisiraga njogereza kubanga otandise batandise okukuggula amaaso naye banakuggula oli fifite pretending abo bakasumba simanyi I studied theology when I was in UK I studied theology genda theology tugende ku kintu ekirala nalabye gundi Henry namulabye nga yeeyogeza neŋŋaana yisima mmanyiddwa mmanyirwe ne DJ ow'emitwalo 30 omwezi awo Benule ate nze vodde kigo nsinga kumanya nahabwe nannyini Galaxy oyo kyali wange yali akola mu Red DJ wa Galaxy tomumanyi ayinayo ne buprogramu simanyi Love Talk ekire wabeera nti ayogera n'abantu abantu bansonda yagambye ti myaka 4 simanyi they can't sit on the table of big men abantu njagala obalabula kati kale katugize eno legoli 25 do you have the money aina sente gwe yawasa prima gwe yamuwasa yawasa prima wabata ina sente gwabezawo prima sponsoring ekintu kyonna n'emitwalo 4 ag'omwezi gafuna 4 okakasa muganda wange nahabwe nannyini Galaxy mukwano gwange avudde mu Red Pepper gw'omulabye alina Galaxy tasobola kuwa ate nga manager wawe Nimrod wa miliyoni emu station manager station manager wakakadde ate kati olo DJ afune mmeka nana mangi buuza DJ Roja batandike nga 10 neegi 15 nga bakola biki ebyo byokkuutakuuta kiki ebyo naye baali abisasula ezirya anyway the topic is not that omulimu guba muki mulimu naye nkugambye namukolako analysis nemugamba muddo awulira nga bayombye ne Jostede nga ngamba Jostede tewabadde teweetaaga kutankula lutalo kwani kwenule because wamutadde Buteesi Mataalo manyi badijje babeereyo mu background abantu baade tebamumanyi tebabamanya kubanga babeera mu background kati agezo laba ba DJ Roger aba DJ Masenge gye balina after 5 batunda bakola za alubamu kati najja mu Limelight y'amaanyi kati wajja nafuna omukazi okitegeera nga baawukanye ne Jostede kati ne bambuuza ku analysis okiraba otya ne mbagamba nti Henry muddo awulira yatya muddo awulira obeera okola ebintu ebirina okukolebwa oli omwami eyagenda okugeza okuzannya n'abaana nze bwe mba njagala Kulusuumu mba nina okuzannya ennyo ne Annual anjagale kati Henry alina ozannya n'abaana nga yakava ku Galaxy immediately akikola kyekimubeeza ewaka then webagamba nti ensaniya ziweddewo ez'omuceere alina okukuuta ensaniya n'aziwa ewa boda ne zigenda ku impala gye bafumbira olusaniya
okiwulira oba mugamba waliwo emmotoka ebadde ekima abantu ku airport efudde alina okudduka nnyo mu makanika afune ki yoyo muddu ki omusajja oyo aba yeyawasa oba amuddu awulira aba bamuwasa gabe mumutwala anaawasaani ng'awasaani yes kakati omukazi ye kyayagala mu prime time lwaki DJ Henry ye loser nti just tedde kati alina obudde obukola album egenda okgenda ku iTunes kubanga okusitula abaana wakumuyambako in substitute for ki dancing kati ate omukazi yazaala abaana ababiri already ebya dancing tebimukwatako gwe bibeereko naye jjukira nti kati ali mulayiti prima ekitegeeza koiro yalina esinga obuwanvu kati kuba olwedde abaana alina bameka mujjaani kati gwe talibedde kukuzaalira ani alabirira abaana abo ono wa Galaxy kubanga ate wakaaba akola ki dijje bwalwaggulu ali ku baana ba Josted anti bw'ogenda n'omukazi ng'amukyawaganye n'ojja Faruuko otandikira ku baana nga Lema waali nga Dr. Mazawa woolaba ayagala nnyo amaala naye nga okutwala amaala Dubai byonna byandibadde mirimu gyani gya Kenzo antiru ng'omukazi akuwaddeyo omwana kati ye Lema ajjawaayo Dokita omuki kati ate ono ye Prima n'olwedde bameka babiri tali wiringi kubanga buli woofuna olubuto ova mulayiti kati awo ani old man out eno ekyogamba bamukozesa anti kubanga ye eno ekyayagala gendako Dubai jayitalinyanga ku nnyonyi ng'alagawa omuyise Nasimu ng'alagawa bwadijjayo bulinnya ennyonyi oyo ava wali mpaka kansanga ku Galaxy kiki mulabise bulungi awayo doye simanyi love vaccine kati simanyi kyayita table of big men anti just said maybe yabaze kuddamu mu relevance oba alina oluyimba lwagenda okukola ki okuta okitegeera naawe oli time acting kubanga just said yagamba nti omwavu mu nsi kyoba nakyo kyokka yeraavu mu nsawo yo olina kkanya ki ng'agamba ani enule namugala lasita lekerawo okubeera house boy noonya ssente kubanga Prima tumulaba back before nga Henry yennyini ku Galaxy abuuza Prima mu interview nti ani ali behind you nti Joe Steady is he supportive nti ye is the man behind the brand Prima era we byaggweddewo era bamubuuziza ku Henry ye statement yemu gyeyazeemu nti Henry is the man is supportive is behind the brand Prima. But is not working together. We are not together as a brand. But this one is supporting me behind. Omukazi ayagala amataala gwakuwaddeyo ng'amusindiikiriza. Sinti business pattern. Si business pattern. Okimanyi omukazi gwe bazaalamu abaana ababiri kyangu okuddewa taata w'abaana. Kati awenula aba asigaddewa. Yeyo explanation etegeeza muddu ki awulira kakati kyenjagala otegeeza Henry yagambye tetutuula ku table of big men munnange natula ne Museveni eddakiika 4 Museveni ye table of big men mu Uganda esembayo n'endala kati gwemba kati eyo nkubulidde esemberayo ki ddala naye gwe obeerawo mu kaluumu ka Galaxy n'olaba manager wo Nimrod mu maaso go ndowooza egyo yita table of big men okiwulidde so awo wonna nze nabadde sikunyiigira wabula nkutegeeza nti ebyo byonna byokola ate twabikolakola dda nenze ndowooza oli muddu awulira Donizera wabeera nga nakyayagala oyisaawo atakula ani Big Eye atakula Big Eye which is not good anti Big Eye ye climax ya Donizera beera mu mawulire kuba Big Eye si wagavaamu kati mwana muki muto kati Donizera yagalaba gamanyi omuvaako kati okudda ebaataaka ku Big Eye okitegeera Big Eye yakomyawo mu mawulire era ne Becky Debbie mumuleeta mu mawulire nga temumubuuza ku mwami mupya muyita ku Big Eye tegeeza Big Eye ye brand ekuuma bakazi b'emmaki mawulire
ate naye bambi n'asacrificinga n'abaleka. Bigayi musajja wa mpisa. Okumanya ate Henry Muddu awulira we yamala obipostinga abanamawulire ne bamukubira nga ndi nabo n'agamba mukazi yaŋŋaanyo nali n'abamawulire bakeizi. Yes. Omukazi yamugaana okukola interview yennyini yakubira omunamawulire nga wendi. Omunamawulire yali nange ne bakubira Henry nga baagala story oluvannyuma lwe yateeka yako ka video ekiro kuba ye yaddamu Jostede ng'amugamba nti omukazi ow'amaanyi tafunika strong woman olina omujja ku musajja alireze. Kati Henry sente azigyewa eziyimirizaawo omukazi nga n'enviiri zennyini dreads balina mukolako nkole. Olina investment gy'oyinza okujja mu bwa DJ. Obadde otya DJ alina investment yeshiiru abaluta abaludde wakajja nnaku bbiri investment ainvestinze muki kyogamba bamuwasa omukazi yamuwasa ye yamutwala e Dubai era okumanyika Henry ennyo ng'amaze kuvaayo clearent ayagala ani Prima mukaani kati oyo aridinga babiri ku linnya lya Joki bombi lya Jostede kati tubuulire mukazi wa DJ Henry before Prima oba abadde w'amaanyi nga bamumanyi omumanyi nkutidde kati alaba balooja bali wala bakola mixed tape alina mixed tape ze bagula adde ekiro lutuuka saa 6 maanyi ga Kiwato olwo mukazi kati yazaalazaalada mukazi mukulu ayagala abavubuka bato lawundi Prima yali mukulu ku Jostede. Primera mukulu ku Jostede. Nkutidde. Fula agenda fulo ya 37 ngodda. Jostede yali yewandika oli mukazi mukulu. Nkutidde. Mukulu, omuntu omukulu era omulaba. Muno mwonna muno mutudde. Muno amaaso gatudde newe yeekuba make-up. Anyway, love Terike. Mary Ngabire kutumiddeko Mary Ngabire omumanyi? Mary Ngabire mumanyi waba abera UK. Yali nnyo gundi wa Jostede. Yabaye manager we. Tewakyali music. Ate amanaging eki. Jostede na music. Ayina naye kagamba embeera ebaddewo tesobozesezza music naye UK bazzeemu ebivulu. Palasa agendayo lutalo ne bana. Muganda wange. Kamene mulwadde alusazi alwawo okulya ng'atambula tomumanyi kamiliyoni naava eno nadde sooka olya emmere kati alusazi zikuze jjukira wabadde mwana muto whisky sigala ekitegeera kati at 43 ebintu ebimu olina obyekola ki obita kati kamiliyoni mwana wampaka nnyo okiwulira tava ku bintu biki bimu na biki bimu era mu advising nga wava ku whisky nadda ku Nairo special kubanga otayinza bivaako mulundi gumu abajja lwala ku Nairo special okiteye simanyi kiraba nti sibimanyi nze nimanyi macupa simanyi Nairo special simanyi ndume simanyi naye katakyanywa ekikulu takyanywa spirits anywa bia okitegeera kakati sigala bikyebera namugamba dda va kuki va ku sigala omwana we awuga bajja kutuusa 50 ng'awangudde emmedo nga bakusibye ekintu mu biki mu bulago biveeko time eno olina kwekirinzinga niimu anti gambe muno okitegeera era abadde agenda mu ddwaliro naye ajja ba bulungi si nti ali bubi nnyo okulya okitegeera kubanga spirits ezo wazinyweredde zibuza appetite walking long distance okitegeera alya leeti naye kiri mu bayimbi bonna abasinga butalya era olumala emmere ya kamiliyoni ogimanyi supu w'abachina ali awo ku Naijing gwagenda nanywa akoota emimiro muno munatasima onagogola emimiro ng'awo amaze oti okulya okitegeera ye ndyayi agenda ku Naijing nanga ntwalayo nnyo
netuwuuta supu w'abachina simanyi alimu galika afumita mani bannaye ekitegeera ayagala nnyo emmere y'abachina okulya. Misaki ye muyimbi akwewuunyisa. Ze nali mmanyi nalaba Misaki n'ayimirirawo ne mmalawo ebbanga sinnamubuuza ze nga mmanyi mutabani we mpaka ate mutabani we weyajja nemanga buno Misaki yeerabirira buki bulungi ne restaurant alya mu budde anywa bulungi okitegeera yeebaka mu time naye bano watalya bikola n'adduka n'ayiriba so okulya kyekikeze alusa zikula. Njagala tugende ku nsonga za muganange Gareth ulidde nti bamugobye mu lubiri Gareth bannange twakatereera ate omwana akoze ensobi tubadde tuteredde nga tuwonya otegeka nga tuwonya otegeka ebivulu simanyi flames simanyi ani oba yazeeye wa Nikita omwana Gareth twakafuna amaka wali mirembe gundi mirembe wali ozimanyi ezakabaka omwana wali ku Serena batusasulidde buli kimu ye manager wa Rajiv marketing naye kyegamba ku muddu akola ki oyo nkinza afuga. Gareth abadde muddu awulira ze namusankawo ku Lapaloni n'ejjunju n'oyo omuwala bamuŋŋamba dda abawala ba Kingdom olaba omuntu omusanga eyo n'atandika okugamba ndi mumbejja naye nayagala akumanyirire ku katayita simanyi ndi mumbejja olina kumpita ssebo kale nze nga mpasa omukazi gwempita ssebo era abambejja baba bannene kati kyenkugambye kasita obeera nga kati Gareth the gap between omuwala ayinza okukwagala but to fit in tekyegambye mu bazungu to what kati Gareth Onyango was he fitting in no mu family mwogenze this is Buganda Kingdom Gareth Onyango omusajja muki mujapadola so oyinza ofiiringa bubi n'otandika okubanga oyina era waaba yayenze seewuunya cause you need to exercise your manhood as omusajja kakati jjukira oli princess tova mu tribe ye buli sawa is reminded how you have brought a man from a different kinga oyimanye ebya culture kati tafiiringa himself Gareth ne waba alina enkinzi ne for public consumption kikola omwaka ofulumira mu famire ya Kabaka ekifaananyi kya famire era yalimu naye nga do you fit in golowooza mutabani mukowantake yeetuga atya anti kyegambye ntakke musajja muki mugagga omuwala we nga naye akola mu ntakke nga muki n'awasa omusajja nga ye manager wa ntakke okiwulidde n'omusajja yagenda owasa omukazi ng'omuwala alina ennyumba ye kalina ne bamuwa omulimu mu kampani ya taata w'omuki w'omuwala kati golowooza oyo omusajja yeefiiringa okikoze eki okitegere era bwakera mutabani mukowantake yeetuze waliwo n'omuyimbi yawasa ewantake byagira bikoze aluuna saaluuna ofiitingamu oze oyagala kola namungo ndina kusiika muceere ng'owasa mwana wa mugagga obugagga bwateeze mumanyi nze saaluuna tali comfortable mu muceere gwe because a person must live in his means yes kati Faruku nokeera n'owasa omwana wa Jeno abantu baba bakulaba motoka zikutwala nenga toli happy kuba wamanyira otambula n'ogenda kasaawe Odreke Lwabogo nga yakawasa muwala wa president nti alina banne we bakuba Tennessee alina ogenda gwe wacha wewe obivambyo byonna biveeko nti simanyi saagala security bamwe gwe eno security gojiyise you get it you must fit in so Gareth was not happy
teyali happy tabadde muddu awulira kati ate Nkins waba ayagala amazzi ani agaleeta ono sebo gundi musajja wawaka anti kaba Faluku takitegeera bannange njagala kufunirayo omumbejja omukwane otegeere kyebayita muddu akola ki awulira muddu awulira tekitegesi kivumo omukazi asobola okukwagala Faluku okiwulira omukazi asobola okukwagala kati katugeze Faluku muwala wa Kagama akwagadde ogenda omanyi kubanga ono omwana wa pulezidenti ne bwoteekyanga obazuuka nti waliwo family meeting ogikeera okeerayo kati Galesa abadde ajja atya mu meeting eMmengo singa Nkins amutwala weebwala bwebwazi ojampola netuyinza kukeera bannange nga muluddeyo omukolo gutandise tetumulabikako waayo yayogeranga oyo omulenzi mwamukkiriza ddala otandika okujjajja wano bwatyo kati bawasajja bamanyirira gwe yuga what did you get that boy America byamusomera anti yajja ne mentality ya America abakomuntale kati teyawasiza endala embaga linda emyaka egi agenda bayaggwawo embaga yes abo abaana b'abakungu obufumbo osigala oli muddu ki golowooza Nkins ayoza afumba princess togeko princess ate muwala wa Museveni yakakufumbira princess ne mutwe kimuyingiramu ono princess tekigenda kuggwa wero bakugamba princess wa Norway yafumbiddwa Duke we Denmark mayinja kumaki such that tewabaawo kunyoomagana kati princess we Sweden Duke yamujja mu gym abaswidi bamuwa ekitiibwa yali trainer we mu gym Ruto Kenya ayagala bwa president batundako kasooli bakinyata bagaba bannange ate tetujja kumanyirwa wetu so level zilina okubanga level yes buli level wezitakwatagana naye nojja Iraq tinze gundi nkubye jackpot nina mwala wa jena kakati tugeze Kani Shiba love fiki fameka Kani Shiba level tezikwatagana tezikwatagana kweli yes background apart from kubanga fiki fameka muyimbi ne Shiba muyimbi what else is for fiki fameka ekiyinza Shiba entrepreneur business woman aina company okitegedde kati womufumbirwa ng'ozena kuyimba kokka ofuuka ki muddu awulira mukunnyonnyodde in the best way possible kugenda ku muntu gwe mutali level y'emu naye nga kyotutte kyokka laavu eringa cupa ya soda erinnya nekka bwayiika bwekka nga atandika okutunda ku option waleeta ki Galesa abadde alina okwendako ebbali ja exercising obwa boosi kati ate nga yali yamanyira obbaamu ki boosi kati naye alina ofuna owebbali aba bamukutte n'omuntu ebbali lwaki tokolebwa muddu awulira nobeera freedom kikulu gwe Faluku wano obeera okolerera ennyumba ogizimba weggwa tolinayo kyakyokolerera so ebyo si bikulu naye ate si bikulu kubanga nze nnyinza oba mu nnyumba yo jimu mamotoka agatutwala abasirikale naye nga nyumirwa oba nedda freedom kuba gwe Nkins waba taliiwo emmotoka z'abasirikale zikuwerekera zikuwerekera agaani okategedde noyita abasirikale mwe muntu ali wanoga
madamu aliwa madamu tetunafuna order tetunafuna order kuva wa madamu oba toyina freedom naye nga ate walinayo namukasawo akulengerera eri nadduka nategeka naleta sinalya oyogera nane tunalya kamere wayi madamu yazze webagamba nkotidde nze mbadde mbasaba abaana babagagga abo nabo si bangu era kirungi babeere n'abaana babagagga baabwe bwewasalevuyo kati Gareth ate ye alina stumbling block nyingi n'okumugeya omuganda mugeya bamulaba ne batunula eri bannaalya ne bagasima bannaye neno yatandika eddala okujja Gareth ng'ayambisa emmengo ku mikolo kubanga wabayo family dinners mu Mengo nga kabaka n'abaana be ne family era ebyo ebifaananyi badde obiraba nga Gareth abirabikiramu naye kati jjukira waliyo family ki dina ojja golowooza otambula awo otandika emmenga awo ebigere biba bigenda ku supeedi eya Gareth olagawa where are you going ekitegeera mukoki waleeta ki gwani family yo bebaani ebyo ebya kingdom bagendera ku family anti gambye kati oyo ajja yebwalabwala omukazi yamugumya lesigo tebakuliiko naye nga otuuka ino ga agundegune omwana yatandikira ddala ate kati kuvoola buvoozi kiti abaana babagagga bazibu ebyaddala kubanga omusajja otuuka n'okoobwa muddu nkugambye mukoddomi wantaka yeetuga abantu bonna ne beebuuza kiki ekiyinza oviirako mukoddomi wantake buli kimu weekiri ye maneja mu kampani ya Sezaala omukazi ennyumba yaggwa freedom tayina naluna ndowooza kugamba owaayi kansiika omuceeri nyimba ebbaluwa kitooke kifansalira nga ndi firi okituuka n'okita kubanga you are not fitting in pressure y'amaanyi Buganda nti oli mujapadola nawe muli obulira ddala mutuufu nga tojja olaba musoga yayinza okudduka ate olaba omuganda bano gundi dyupu yayinza obutafiti ate ti ndi mujapadola tugende wa Segirinya naye ng'ekyo tekiri ku tribalism twogera ku cultures era newona ogenda ettoolo n'owasa princess wa ttoolo ng'oli musoga bijja kuzibuwalira criminal summons issued against MP Segirinya criminal summons omusango bagugobe omwana Segirinya alina emikisa Segirinya entalo ze waliwo abazimulwanira Segirinya yalabiseeko mukooti talina musango kati ye memba wakawempe etuule Kidandala amwewulira Kidandala yagamba kati nno kino njagala nkibaweemu ekyokuyiga ekya Segirinya nabagamba wano Segirinya akompitinga Bobi Wine ne mugaana yes gwe tunula ebintu Segirinya byakola oba Bobi Wine yabikola nga MOP yabikola alina Segibox alina eddwaliro yakagaba ambulance 2 nze nina drone eyo eringa eya funeral service ya bbeeyi Segirinya aleeta baasi tewaziraba zaleeta mu Amsterdam abadde ne bafanda aleeta ebitanda Segirinya is completely competing Bobi Wine indirectly kati gwe weebuuze why isn't Nope summoning Kidandala Nope naye gundi yagamba yatuuza buli olina kyotamanyi ku Segirinya Segirinya aba Nope si bamuli behind Segirinya amaanyi agamuli emabega malala
agagenda omukuumira mu parliament because Nuupu ewagira Kidandala. Tomanyi dynamics nzikubuulidde. Ssegirinnya competing ani Bobi Wine. Kakati senga Ssegirinnya bamujja mu parliament, Bobi Wine ajja mu parliament. Kati as opposition leader aba muzibu nnyo ng'ali mu parliament. Kati NRM yeekuumidde Ssegirinnya mu parliament. Ssegirinnya amanyi gonna gaalina gaaki NRM. Kidandala teyasobola kusavinga Ssegirinnya. Ati kugambye bibagamba gwe mugenderere lwe bagamba empapula lwe yagenda ekitalya. Koti omulamuzi teyamugamba kintu kyonna yamusindikirawo ekitalya. Okuva ekitalya Ssegirinnya yavaayo nti ebyenda biyiika kyagenda Amerika. Ssegirinnya yadda wabula olunaku lumu balayire n'alayira. Kati omusango ogwo gwolaba gugenda kwa Dijani dinagamba gugenda fuuka gwa Katolo wama ne Ssematimba. Kutidde nze nkubuulidde Nuupu ewagira Kidandala. Njagala kulabula muganda wange. Ssegirinnya okimanyi abadde aswaza Nuupu? Oyesi propaganda muganda. Anti nkugambe mbuuza abaswaza atya. Ssegirinnya abadde agaba emmere nga tewali agaba. Ssegirinnya n'akola eddwaliro nga tewali akola nga tanafuna na musaala. Okimanyi ne kireetera bammemba ba Nuupu okugaba emmere? Kale si okuswaza kiyinza okukaluza okulabisa. Ssegirinnya adde alabisa bammemba baki ba Nuupu. Kuba yatandikirawo nga tanafuna na musaala n'agaba nga bwe badde lutini ye n'aggulawo eddwaliro ne baliwa layisinsi mu lunaku lumu. Omanyi ofuna layisinsi y'eddwaliro gwe eya Ssegirinnya layisinsi yagifuna mu nnaku ezi ng'ewedde. Amaanyi ga NRM teyinza kukkiriza bajjayo Ssegirinnya kuba kati constitution ewa opposition leader okwesimba mu kifo kya candidate we. Bobi Wine abaakomyewo mu parliament ate mukubisa amasasi kinkubuulidde ye ssente yali azijjawa aleeta zibbaasi okuva e Netherlands. Ssegirinnya is competing Bobi Wine nga olaba zaake politics waato waali babaala nabo nti amaanyi gono gayinza okutuuka omwaka ogulinga gakoze eki kuba kati geeyongedde gasaze ddala wansi. Olugendo lwe yagenzeeko mu Amerika nti agenze gamba Amerika baleme tuwa buyaabi ate Amerika neekubira Museveni ereeta aba Afghanistan yayokyezza. Amerika tomanyi we balabisa. Kati ate gw'ogambye Abamerika bawulirira mu ggwe. Gw'omanyi Museveni we yawulidde ng'essimu ya Joe Biden temubuuza ku ttokya temubuuza ku kalulu temubuuza ku kinu nenge nga alo can we have space where we can put this Afghanistan then we shall see later. We have space. Omusajja nga yange okugira oba kiri mu akasente nga kabala Ani muzeeyi ki ekyokulisivinga abaterebani ate muri Amerika yegendo ate twabalisivinze nga balefugee UN yabatuwadde. Amerika yegaba balefugee abantu bagamba balefugee anti balefugee ba Amerika senga twabafunye mu UN chat bandibadde nga bano betuyina UN yebaleeta nakulabye ku bameni neerabye abantu balina engeri gye bazibanze isima okujjako kunzivoola mwabo nzigiramuwa andule buli muntu amanyi andule on the bill nti babataddeko lwakubalwa lwaki mwe bebalonzeeyo I don't know babadde bw'otunuulira character ze bataddewo bayinsinuatinga ku bantu oba abatawasa oba bamulya buto oba abakyusakyusa n'essirimu ezo zonna ki anti naye bantadde ku lisiti nkyamu. Toyinza kungatta ku Ssematimba ono process by process. Toyinza kungatta ku Andule on the Bean. Toyinza kungatta ku mugagga wa Nseenene Lwasa. Lwasa tawa bakazi kitiibwa yasangula buli kyabaddewo. Ssematimba akuyira wayini bwakufuuyira sigala wakola ebintu. Omusango gwa Ssegirinnya olaba otya guggwa gutya?
nkugambye Segirinya omusango ogenda kuba ng'ogwa Katolobwama Adijani kati yalopa Katolobwama bagenda mumuwa verdict oleyagala Katolobwama ave mu parliament aveeyo ate ng'omusajja yavaayo weena alemu nkutidde nkugambye weena alemu Segirinya gugenderera ebintu bya Segirinya byonna famire yali ebuuza ku bibuuzo yalagawa kandi Segirinya lwe bamukwata ebintu ebyo byafuna Segirinya bamukwatira gwani yagamba Segirinya genda kwawo ka poliisi yali yeteekera ddala ka poliisi akali wali ewahamu nebamuyola ate direct mutayimu ng'ebintu byakagira mulamuzi nga abya Segirinya saagala biwulya musindika ekitalya wiiki 2 nti Segirinya mulwadde nnyo agenza Amerika ebintu Bobi Wine byonna byataakola nga MP Segirinya abimazeyo mu wiiki egi ebintu bya Kulusumu birikkiriya nayogedde naye abantu bangi baŋŋamba isima Kulusumu omukazi eyasoma nga bamusomesa n'afuna PhD yakulira amasomero mu KCCA mu Kampala lwaki yeerega ku bintu ebitaliimu naye bannange jjajjawo wakaddiwo ttamutte kati Kulusumu yaava emmaka ge yabeeramu nebbawe nga talabyemu muntu yenna agalekaawo anti omusajja agenda okufa nga toli naawe togaliimu ate yanoba ow'emyezi ena omugeza kw'emyaka 2 Kulusumu mwana muto gye tuliko mwenna temwaliwo oli taliiwo kubanga baayawukana ow'emyaka ameka banyiigaganye kunyiiga omuntu w'osoma PhD abantu balaba nkeyo mu byalo naweerera Namukasa simanyi bansuubiza walimala osoma muwase naweerera Namukasa S4 naweerera Namukasa S6 naweerera Namukasa University ngaye kyatamanyi nti omuntu kati Kulusumu we yafuna PhD yali tekyayinza kulowoozanga muwalimu okiwulira omuntu wa PhD endowooza eba erinnyeeko wa kati kyangu nnyo teseeka ya conflictinganga nani n'omukazi we ate ono omuwala muto ku Seeka weeyagala omwana omuto akujooga nnyo buli womunyiza ng'akwata ensawo ye ng'agenda ewa maama we kuba amanyi omwetaaga ki so kati ekyo kyekyaleetawo ezo conflict nti Kulusumu yanyiiganga n'atambula n'ava waki naye nga tanobye Ajati Bugirita yasuubula China n'agwa mu basuubuzi banne n'alekawo n'ennyumba gye yazimba ng'afunye abagagga abaki takyasobola muwalimu wajjuzu muwalimu ne yeenoonyeza ekyana ky'ekito n'akiweerera n'akyagala nnyo kati Ajati Bugirita after 20 years ng'odda nti oyagala bintu oli mbikaayanira nga n'abaana bo bakulu nnyo olina n'abazzukulu nati abikaayanira because kizibu kubanga obujulizi ayinza obukakasa yafa yo Bugirita kati ffe tukakasa tutya nti ye kuba Seeka taliwo okwewozaako naye teyalina ddala zonna zaava ku muntu omu yeggwe wootuukira ozimba ennyumba n'ogirekawo emyaka 2 oba toteredde yeggwe eyali ayagala ennyo Seeka kyekyakusigula omulekewo 20 years ezo zonna nsonga beekwasa mu Kulusumu simanyi yayendera ne mu bufumbo naawe wayenda kubanga woozimbira amaka 20 years Seeka was still young kubanga Ajati Bugirita ne Seeka benkana 9 kakati Ajati Bugirita gwata ayenda kiki ekyakolesaawo amaka ago Seeka n'atakuddira ng'ate wali osuubula China eyo nsonga nkulu wemugaa nti Kulusumu yayenda mu bufumbo ti muyina oleeta abantu aba society bekkiririzaamu abaalaba obwenzi obwo si kukokutinga kokuti
amaloboozi nti simanyi houseboy simanyi maid obujulizi babulina tebuyiryo olina oleeta abantu ku mutendera gwa Sheina Kibinge Shei Kibaate mubajje kweyo levo obajjewa anti obusiraamu bwe bugamba kati tewali kiraga nti Kulusuumu yayenda bannange ekirala ajja tyamugagga Pajero UBA Pajero abantu bavuga mpenkoni tuli mu UBK ng'otandika kulwanira UBA Prado UBA nti abbye kaadi ajja ti ogamba olinamu kasente Pajero gy'obba kaadi tewalina manerenda ayinza kukuwoolako ssente tuswala kyabuswavu nti eŋŋoma y'obusiraamu empologoma eyafanga mpologoma abakazi be bombi bamufudde akamyu bombi bebamudibaze nsaba kooti egabe ebintu naye n'ebyokugaba tewali nga wagenda emyaka 2 naye nze n'ebyokugaba ebyobugagga bya Shekabiriruddawo byebyo byennyini gemakaage ge yalekera Kulusuumu bagabane naani nga bali baana bakulu nedda amaka ga Kulusuumu ne Anwar ye mwana omuto yes Kulusuumu tafumbangako na mukazi ekyo najja tyakikkiriza ate ng'afumbye mu 17 yasanga oli yagenda Kulusuumu alina right Kulusuumu abazimba nnyumba ye ne batukaseka n'afa Kulusuumu naga sijja kaali yabitunze nasoma ngenze mu nyumba yange bandigabye olaba yali amubba yali ayenda yayagala dda seekaafe bye mwandizeemu anti Kulusuumu yagamba omwana we era sekezo 15 si yazitoola BMK yatoola Kulusuumu asiba abyogera okitegeera BMK yabayamba abantu bangi babakola ki bamuyambako naye the thing is era Kulusuumu yayongeddeyo mu Zata Foundation Kulusuumu yayongeddeyo Annual Islamic School wano Luweero so Kulusuumu is pushing the legacy of Seeka Muzata ajja tibugirita kikyasindise ekya Seeka Muzata okujjako okwagala odestroyinga abituwe ki Kulusuumu ayimirire tagamba nti nze Kulusuumu Foundation era baziyita Seeka Muzata ki ekitegeeza Kulusuumu ayagala kwongerayo legacy ya bbaawe abantu bawulira batante ennyumba ya Seeka Muzata emanyiddwa ebbanga lyonna wali ku Kate Farawo bwe yatundiddwa tekisoboka waliwo abantu we beerekeramu General Parts yafudde oyinza otunda amakaage legacy so Amina yandipushinze legacy y'omusajja era agipushinga Kulusuumu kati ajja tibugirita Amina Bugirita yandipushinze yandibadde yeegattana ku Kulusuumu bongereyo ki foundation naye kati munyiivu kubanga alaba Kulusuumu chance nyingi nti abasajja bayiculi bamwagala yajja ti ali 69 kati obusungu bwonna buli abakulembeze b'obusiraamu be bata ekifo wekimanyi oli Bugirita atutawaanya buki mutawaanya bagamba bagagga kaya ate omuntu omugagga oyinza otya okujja obba ekkaadi ya Pajero UBA abanno babugirita obalaba balinamu ka connection ka Yusuf Lule bagagga balina sente nkadde bayina ne mu museum twabasanzeyo babugirita ebasooka okgenda e Makka Bugirita bayinamu akantu yes mbamanyi family ya Bugirita ngimanyi basooka okgenda e Makka yanika yanidde no 20 years is big time okay yes tuyanza gesima chuli nange mbagadde nnyo president himself in person yagala obukulembeze obuliwo Edimezaya olinde bw'olyesimbako naye buli wonoowakanya nabwe bali kuorganizinga balaba muli organize yes appointment tuzifunye minister security atuyita minister sisi twagenze ne tulaba Idi n'atukuyita ku Tuesday Madam Kitaka ne tugenda industry ya blogging ene egenda fuuka tabbu we are the business kati ne General Sale atulaba twamugamba okujja eyo twetaaga helicopter tulina mamotoka tukoye buli omu motoka motoka yafiiridde fe tulina kamera n'amasimu Sale mwamugamba mutya twagala
waba atwetaaga okupromoting ebintu bya wealth creation atuweereza helicopter temujava Kampala atusalira amagezi ye gasobola kuba ffe tetulina ssente twakagulawo tetulina mamotoka gagenda ggulu motoka ate tugivuga empaka ggulu ate zikyamuke simanye eyiye ate watatwetaaga wealth creation banaamuyiga emyoga banaagiyiga tuwalizimu abantu babimanyi ffe tubeera mumaki mu bantu ffe maloboozi gabaki g'abantu Katale and Kando be bayimbi abape be tulina mu Throne Music era nga tuva wano mu Ministers Village kayimba bakayita omufere wa love ke ka trendinga young beautiful cute bana basoma discipline is key Throne Music discipline is key tulina ba entertainment lawyers tojja leeta mawaggali gamwe simanyi ngo bye manager omala googera byosanze not at all mu Thrones Music tukuwa wiiki 2 tulina ne bayinterpolita oba omanyi lusoga tulina kuddira mu luki Throne Music Empire tomutwala ku date ojje ku date oli mukulu tate yo nemizi baby Gloria kwesibirayo Fresh Kid Uganda ajja nnonyega wali ejjako nga terikola ki oyimbye emyaka mukaga ati atokyali fresh so Bina Baby yali okweyita Bina Baby kubanga era omugugu gwe Bina guli guti nabadde naye guti nakulabya kwata kale bakaagala bitya oyo storage kiina omugugu gwe Bina nange nekuva dda nkyagala era nkyakyagala nakati nze sijja kulimba namulabya kulibize kyonna kyegiza ekikulu gukiga gulayika okukambuwala eyo munda ne maama guyina Jacob tayinza tuuka Bina Baby mukazi muwanvu akomere Jacob akoma wano ng'ejjuuni owange Bina Baby nyo eriwo tabu nga baminisita be bamulimu naye nga bamumanyi abakiga ba lugezigezi ndowooza n'amaliriza nga abakyaye nange nayagadde okyaga kati ate kyekyawa kyaddamu bya Katonda simanyi kiri ku bya Katonda omanyi tulinga kyekimu nakyo tekizaala kati mwesobola naye ate kikyabikoowa kati kyagala ki kiri ndowooza just mu life kyangambye isima nakoowa nageza omanyi oba tolina mwana ate dancing asukka ng'oli mukazi kati yabigezaako ne bamunyiganyiga ne banyiga nga kati yabikuta kuba gwe ne Bina Baby ne mukikwasaganya yes naye kyegala kati from past experience yakkuta anoonyeza omwana okunoonya omwana ku mukazi okimanyi kunyiga buli ki bakunyiga nnyo kubanga anoonya kati wataafuna bikutama buki bikutama butabi naye nze nga nkyagala ne kinzikiriza tweberereyo ku biiki nga tusirise kabulengana obwana tweberere wano